kalulu pozi betuinzo okutunulira yo nze neewunyiza wawo kyabadde kyagala kuba vera mu ngalo okukiriza TV engeri gye zabadde ziraganga tezijja mu kisero kimu nga buli emu erangirira byeraba kyabadde si kya mutindo nnyo kubanga kyabadde kitandise okulinnyisa nga ffe tutandise n'okulondoola okwekinaitingamu nze nga ntandika kunoonya owange gwempagira nga sinaba namu babuulira nga noonya TV egamba nti yali waggulu gye ndaba mutabani wange gyali wanankunda eka ye ng'ali ludda lulala naye nga ye atunuulira eri egamba nti taata nkutwala kakati olaba ffe twabadde twetwala ku famire revu kati nakubyemu abakakubidde ddala teri kirumanga kalubu ng'okutandisa okugamba nti oli awangudde batandise n'okuteekamu katemba w'amasimu wa TikTok bataddewo omukulu ng'alayiza Uhuru era bwe nalabye ekyo nenkubira omutabani wange ne muga nti waayo mpangudde nangamba taata ebyo byakatemba naye nga TV bazikkiriza obikola ki waliwo ke bataddewo nga bagamba Ruto bamulangiridde so kakati ako kabaddemu n'ekirala transparency emmeeza eri eriko abantu abana kandoze nti abantu baffe aba Uganda tebaagenze bugenzi kulaba na kulambula woteri na kutunula nti beetegereza returning officer watwala form jaje wabalidde eriko abagikebera bana to begin with katuli nayogera kirala kyonna aha kyolina kyetulina ne bamuzaawo okubiri tolinaamu nsobi ne bamuzaawo okusatu ogaseemu n'olaba owookuna kale teekako stamp kakati ekyo kyokka kikulaga nti bagenda okutunula wali ku kompyuta kuba zase zimu zaadde zigenda butereevu naye nge naawe otwala foomu zizino emu balina erinnya lye baagitumye n'eyokubiri waliwo 34B34A bagenda ogituusa wali ekyamazima ng'ensonga ki yeyiyi lwaki ova olaba ti transparency eyo n'aba baali badde batandika okukubagana babadde tebayinza kubanga figures nga zeeyogerera ate nga n'amawulire gagenda gawunyisiganya nze kyenkakasa nti bo ng'abeesimbyewo bamanye yawangudde kubanga results bazirina ne bajja managinga politics kyetufulumya kati kitegeeza ki mu mirembe gya Kenya era bwe tukifulumya kati abantu bamaze okukakkana emu ku strategy ey'okukakkanya abantu soko bafulumize bamanyire nti okuwangulwa kusoboka era kyova olaba nti ate TV on the other side wadde ozinenya nti zabadde zikola ekyo naye ziba ziprepayalingira abantu loosi ne gain nti bweba olangirire ogata owange awedde kuba kati nze kalie kaweke kenkugambye kemmize kati sikyayinza kuddamu okufuna pressure yena gwe balangirira nteeka ku bannakenya onfuule munnakenya nabo bangi abafuuse nga nze nti bampangudde n'oludda luli olwodinga luga nti walabye kapeti eri gye bayaliridde emyufu ne Ruto wuuli amini abaddeko yaani Uhuru abaddewo ambulera bwegudde ne mulaba ye yategeddedde omuntu wawangudde bategeka redi kapeti kola ki n'oyo n'agamba n'oyo awangudde kati at the end of the day electoral commission eneegenda okukikubawo nga abamu beebase nga n'abalala pressure z'amaze okukakkana kati security eba erina ku managinga excesses ez'abavubuka kubanga bw'otunuulira kati threat esinga okuba ennene mu kakiiko eri mu central Kenya kubanga bo completely tebaalonze naye ate abalonze bali so fanatic nti Raila Odinga tebamulondeddeko ddala ne 20 ojiweza abawamukisa mu central Kenya kyozitukwa central Kenya mwe muli ne Nairobi omuli ebifo ebirimu abavubuka ateyeina population enene ekyayambye infact singa balangiridde nadda turn up okubanga yabadde wansi kyekyalemereza Ruto okuwangulirawo mu nga tavuganyiziddwa kiwamu naye singa babadde bakubya akalulu mu central Kenya nga bwe kyadde kisuubirwa badde tebalina na kubisana konna kuba bo badde basazeewo obutalonda naye era nakyo kikubuulira nti akalulu ka Kenya kali so tribal mulimu abakalenjini mulimu abajaluwo ne baana ababaddeko abakikuyo kati bw'otunuulira enemiti n'obutalonda bw'abantu abawera kumpi kyenda wasinga okusalawo
wakulaga obukyayi bwe balina eri abajalu bango lyaga nti amusajja affe yatuga tulode let me stay out of this bangi ne bakkiriziganya n'ekyo ne batakayingiramu olw'obutaagala kuwono urayiro dinga nsonyiwa kaa kyokonyeko obukyayi bwe balina eri abajalu.